Yosefu Wanjitatu oli otya mugana wa Jendi mukulu Katongole obulamu bugamba ki obulamu bulungi taata Molini yakoze ki kati omukyalo ono ayina ebintu byakola bye sitegeera ayina amakubo gapalapalanya ko ge sitegeera mukyala wo wawaka yesebo omuyinamu abaana bameka mbadde n'abakufunamu kubanga ayina abaana bange bali naye ayina ababiri yayina bameka ayina basatu nga bangi bulala ate gwe oyina bameka nina banna anna kwegamba wamuyina abaana 7 abammwe naye nga temuyina wammwe wawamu kali mwagenze kabalangajja emyaka ng'esatu myaka 3 mugende kabalangajja bagambayo ki biba bisufu amawulire malungi nnyo ddala nga bw'osuubira kyogamba olusozi lw'ekabalangajja walwambuka lwonna n'olutuuka ku ntikko n'olumalako 10 ku kinnaakyo kati obuzibu buliwa kwona omukyala kati obuzibu bwe buli omukyala ono fayini mwagala era njagala tugende ewaffe naye ate waliwo ebintu byakola yogerako nnyo waliwo ebintu byakola bye saagala nga biki waliwo enamba eyemukubira essimu lumu namukwata enamba yali agisevinzeeko hot water kyawo namufuna negayi nemufuna nemutwala ku poliisi n'agamba tagenda kumuddira akaseera nga kayiseeko n'ateekako MU2 kati nagiraba nemujjako essimu era n'akola ki n'agikyusa erinnya kati juzi wano ebiseera bino yamukubira essimu ng'eriko RV2 kwega essimu ekyuka mannya naye nga enamba y'emu kitegeeza boogera nalaga mbu talina musajja talina ki alina nzenzeka n'obudda mpeera ddala time nga bw'okyula mukulu Katongole naye essimu eno ekutabudde essimu eno mpulira entabudde ne bwe mukubira essimu ntanga oluusi eribize ku ssaawa 2 awo ku 3 nga ngamba mwayogera ne maama agamba ayogera naani muganda we sengaawo naye nze mu mutima nga nkola ki nga nkimanyi kaakati omwami we bamuyitaani omwami oyo simumanyi naye omusajja oyo ali munyankole kati gwe mukyala wakumanyi bulungi nnyo nga Josephani era mmanyi nze mulungi Joseph mulungi agamanyi bulungi nnyo n'ekikumi ku kinnaakyo kati kiri ekisajja ki hot water ki MU2 kikukyankalanya naye tomanyi mannya gaakyo tikimanyi naye nga kale kinasembayo okumanya omwami oyo mbu yali Iraaka mbu oba musibwa munamagye oba n'akola kinaakomawo eno nate nze mulaba abeera mu booda ekitegeeza omumanyi ne bwafaanana mwena mukwako ne ku poliisi n'agamba mbu taye tagenda kola ki kumuddira kati gwe mukazi we omweyagalira ekyamazima mukulu Katongole nkubuulire omukazi yomwagana baba akola bitya naye nze omukazi nkola kikoma naye ansuubiza kukola ki buli kimu era nze ntegese kola kati lwaki temuzaala omwana nja kumuzaala omwana oyo naye nga tukyamala okwetegeka obulungi naye ate obuzibu obuliwo kyekyo omutima gusula gunnuma kukola ki bwembeera naye essimu agiteeka mu silent oyo mukazi nga muzibu beerako tumugezeeko tulabe kale taata akolawa atasuse giraba mukulu Katongole naye okenyini omumanyi naye lwagamba nti munange embeera zanakuwamuko nkutegedde kale kati beerako ku ssimu no tugezeeko omukyalo ono tulabe kwoli wendi taata halo mukyala Maureen gyebaleko nnyabo nze bampita Rogers nkubidde wano ku minisitule yaffe ebyobulamu twafunye ku ssimu nga tugezaako okunoonyereza ku bantu abamu abaali balina okufuna ku bintu bye tuzze nga tugaba nga tunoonyereza naddala mu mbeera zino ez'okugaba akawunga n'emmere so twagala tutegeere oba mu sayidi eyo mwali mufunyeeko ekintu kyonna oba temufunangako kintu kyonna toli sayidi ya Kasasiro stage si egwe mukyala Maureen awo bakuwandiika nnyabo akawunga nga sikaagala
kati kyetwagala kutegeera oba mwali mufunyeko ku bantu abajjako eyo ne bababuuza ne bababuuza oba babawa akawunga oba babawe ku bikozesebwa ebintu bwe bityo nga bamanye mugaba kawunga kugambye saagala kawunga tewali baali bakubuuzizaako nnyabo banaye kati ebintu bino nga bizibu tugenda kukola tutya kati otuyambye otya kati nkuyambe muzimuna tubadde twagala tegeera oba waliwo abaali bazeekaawo kuba kati abo batutugambye ate kati gwekikukwatirako oba bajjawo oba tebajjawo kale tubadde tusaba tujjuze ku lupapula wano nti gwotugambye tewali gwe wali olabye ekyo kiveewo eyo ansi ogirina kale tuweeko ku details ogwa owaayi mukulu Katongole ayya kutegedde kangenda alaali kati Maureen kale kati kankubulire ebyaddala kati nze Katongole omutongole yes sir kati njagala twogeremuko ng'abantu kwali mbadde njagala kusika eriyo ndabe oba onombulira kyenjagala naye olabika oli mugezi kakati kale amazima gali nti omusajja we yabadde anteza akakodyo ng'ayagala tukolereyo ka surprise kati nze mbadde manyi naakola ka surprise kanyuma ate ggwe n'okoonona bwononyi weefudde omugezi atali akawunga soka toli akawunga naye olugezigezi olukuli mbulwaki toli akawunga oli munyankole nenda baba oli muki kyonna kyekiri naye sikalya ndowooza owulira obugezi bwo kyonna kyekiri toyogera na ggwanga ani gw'osuubira yatuwadde enamba yeeno okukolera ka surprise kale sebo Katongole mbuulira amazima tojja kufuna sijja kufuna nze tojja kufuna nze nkubuulidde kyokka tolina musajja nze mulina naye kyange sina mulala sansi yonna kumumanya oludde tojja mulaalasa kitegeeza toyina omuntu wange nze amwemanyidde bwoti omuntu twalireyo mu kimugunyu ye yemanyi nange mumanyi kati lwakyandaalasa mukulu Katongole ekyamazima omukazi mwagala omukazi omwagala era yansuubiza buli kimu kyonna tugenda kukola ki naye ati fast olunaku yaŋŋamba ngamba ekyamazima Joseph nkwagala onina musaayi naye kati omukazi ono omusoga tasobola okwogera erinnya lyo mugambye birthday surprise baawo ye tasobola kwogera erinnya kati oyo aba akwagala oyo ati awo simanyi mukulu Katongole kyokka gw'osiba we wano omutwale kawolongojjo ng'ate waliwo n'abeekawolongojjo abalala golooza olina kyotuuka yadde ku lusozi oyo katonatuukayo oli wano mu kisenyi oli awo golooza mbuno wayamuka olusozi omanyi okuvuga essaawa nga 3 ate bagambye essaawa nga 3 olwoba oyambuse musajja ono essaawa sirwe lusozi taata musajja ono kati kamukubira olusemba tulabe kale mukulu Katongole beerako Maureen walayo tuyisiza ndi mukutambula kati kale mbulira kyemba ngamba omunyankole wange omusajja oyo munyankole munyankole gwe kyolina omumanya vaako nze Maureen Joseph omumanyi mumanyi nnyo yebbaawo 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 Joseph yebbaawo Maureen vaako omweganye ng'akuwulira Joseph yogera n'omukazi oyo Maureen wangi mama wange oneganya tutadde okwogera Joseph ng'omanyi nti oyina Joseph yekka bagenda kukkiriza yabyanguyiza anti Katongole agambye agamba nti yogere ekyayagala ansa kubanga mukulu Katongole mukwano gwange nnyo yanamuyitamu ensonga nagamba anja mukubira yogera mukulu Katongole ng'akuwulira kubanga tunagenda okukyala ye ajja okubeera ng'omuki omuntu omukulu era naawe okimanyi nakikugamba naye lwaki naawe obonyabonya omusajja ng'akwagala nnyini omuteekako omunyankole wagira essimu yo n'osooka n'ogiteekamu hot water n'okyusa n'oteekamu MU2 n'ogivaako n'oteekamu RV2 lwayo obuyaye bwaki ekinyankole kyagaza ki mukazi gwe obwenzi obukuli musoga gwe obwenzi obwononyako ki
lwaki totuuza kantuko bambi omwana oyo mwagala naye takimanyi olimba tomwagala omutaddeko ogunyankolo mwagala lwakuba ye bambi kiki talina waaka nedda waaka alina kati ekiri ekinyankolo kyagaza ki kyolemedde kati njagala okuwulira ng'omugamba nti aha mukwano Joseph I love you so much ekyo njagala kiwulira tongole omwami wange oyo mwagala nnyo kugambe Joseph mulungi I love you so much there is no any other man Joseph ali ludda wanne gwali mumpe njogera naye Joseph uyamma naye Joseph wanjimanyi mubutufu nkwagala abakyonkola byonna kwagala nasimaye bakyobuusabuusa nga bwokimanyi maama wange bambi nsiiba nkulowoozaako bambi beera mugumu nze ndiwo njagala ogambye mukulu Katongole Joseph wange ngumpe yuuyo owaayi Katongole omusajja lwaki omukaabya amaziga naawe bambi simukaabya mwagala nnyo kino ekinyankole ekikubuzabuza kyawa kino kyonkyusakyusa amasimu kirina nako ekyakulimbye gyekiri okakasa RV2 MU2 hot water nyama omusa n'olyoka oddira omunyankole n'omuyita hot water so Joseph ye cold water Joseph cold water abakazi mutujooze nnyo mujoga kale gwe molinera ndowooza okakkanya omutima kati naye nga tembataga taata oba olina mwana wo oba olina mukazi wo oba yegwe kennyini jangu wano bakoleko enviiri lwabwereere mbuno lwaki mukulu Katongole mbutufu gye tuvudde munnange era osobodde n'onnyamba esewo kale Joni ajja kujja bamusala enviiri tofaayo nze nkuwadde Joni kale mukulu Katongole nange bwennaaba nze bajja musala ne Kadima bonna bali bubi kale beera bulungi kale mukulu Katongole ire ku ssimu otukubireko otubule kikyolowooza abantu balina laavu ezibonyabonya kerisi of mikwano gyaffe White Star Magic